nawe. Nenda mama mu. Oli mubbi. Otakamanyira musiza we. Singa wasooka n'okkola ne luli. Yakisinga embeera etambula bulungi. Tata enjo manya woko. Manya woko mako. Ntebe ya ddungu. Osigale buswa. Mitendere mirungi. Nkusange oli buswa. Otegedde. Ani ko manyi. Tata. Go andetedde omutawaana. Nze nabasindisa. Kale okukola. Kisirani kyakuli muganda wa. Oyo lubaale nanga ndi mubi. Anga bizoganya okumba iwadde omutwala. Kale zirye. Twateesa tutyanga tugala kuleeta mukazi twateesa. Ebisibu byennina nange nnyini binsinga obunene. Tambula ngoberere style ompya. Tambula ngoberere style ompya. Kusiranya oli n'atafuna. Kati olwo kye kitulesera era oyo kyayagala. Bwera okusiranya ani? Kamoshi mayika omanyi. Obulogo waleta sente zange wano kundoga. Kati kwa hati kundoka. Tosobola kukola kyapa kyange. Muzukulu. Eyo ntebe yaddu. Okigenda ku kyosaba kyejjo kwogera. Gazi amagulu. Jekusikija kakafupeta. Kajje kakafupeta. Nane, linako. Akaliga tekakola muki. Akaliga tekakola muki. Jamuli sikati yangu. Antwagala ekirala. Kiki? Sibyagala. Ekipesagala. Wangambye nti ali kati bikyebyetegeka. Kituufu kiri nti sijja kusobola mbadde ntiisa. Tubalemu sente z'oddompa, tubalemu empemu ekitundu nkirime. Tusobola kukitinga mukazi wange sisobola kumukitinga. Kazi wange mwagala. Bwabitegeera ajja kunkyawa. Ngakugina omuganda. Lwaki tewabingamba ebyo nga nkuwa sente zange? Kale nsonyiwa. Oyagala bibeere bya mpaka ssebo. Oyagala bibeere bya mpaka ssebo. Bya mpaka ssebo. Byazani oseke. Zange twejjazisasula ssebo. Ini bw'omanyi. Omanyira mulale zange twejjazisasula. Why? Kyayoga ddi oyo omuntu nanyonya ddi kyayo? Nyina okiriwa nnyo olimba. Kati ononya buku. Nze ngenze mu byange kati bisigadde mu mumanyi. Nga tonnagenda. Mukoowo. Abadde. Leero naye yeebase bulala oba taazuukuke.
Omwana wamukabya naawe. Gende wa taata. Mama jangu. Sikawo. Kiki. Gojja kaba nyo tujja kulwala. Yakukira. Kale. Oyagala bakuleetere mata. Kwata. Adaga biki? Asirika. Ayagala kudda asirika. Asirika. Amata ojafuna. Amata. Kale sirika uta. Wadoga mtimi. Mukowo. Agambe nti tayagala kuddayo kati. Tagenda kati. Kati n'agamba oba omufunirayo ku kalimu n'agiranga akola. Fefe nyini embere yetulemeredde nze kenyini emirimu ginfukidde ettabu. Ate nze mbe okunoonya emirimu emirala ngenda gijja. Mufunireyo ku mulimu muyungire gy'okolera agiraako. Ng'akola kyana bino nabisitolo bye tukola naawe. Akwata amakuba dde iwaba. Katulinga agamba amugoba. Kakati sola kunoonya emirimu n'ekirala kikino soka tamanyi olulimi lwakuno. Kati ani agenda okugenda nti naanoonya emirimu ate gwe tasobola kuwuliziganya naye. Kuba kumugoba. Kyamazima kiri. Genda. Bw'aba agende. Bujanga kisoboka si mubu. Kuba kumugoba okwo. Kale sijja kubisobola ebyokunoonya emirimu. Bw'aba anoonya emirimu nga yeenoonyeza ebibi. Sina buzibu. Niwe mbanga nze nnoonya. Sijja bisobola. Mina eddagala ly'omutwe mukwana. Omutwe nga gunnuma nnyo. Maze wiiki nnamba sseba kakiro na bisana. Weriri. Lya 12. Tewali buzibu n'abakyala wonaaba okomawo ojja zimpa bwe n'abakyala oli bwaffe. Kale nyawo siba bulungi mukwana. Yebali kumusawo. Obula mugamba ki? Otukoledde bulungi. Ewajjanga asaaga naye eddagala kimanyi wano teri ddagala kati litaliiwo. Yonna weriri. Kakati tulinamu obuzibuzibu. Waliwo mukwano gwange alinamu obuzibuzibu ekeeyo. Obuzibu bw'alina nti bwadduka emisinde nti bw'abanga agenda Masaka ng'adduka ng'agenda Masaka aba yakafulumaati paaka ng'omukka gugwa emmotoka eggwamu amafuta. Tontegedde kati ensonga zino ez'ekisenge nga mukwano gwange yaŋŋambye nti bw'abadduka ng'abadde tugeze agenda lugendo lw'e Masaka aba afulumaati paaka awamaanyi nga gamuggwamu. Naye weriri dungi awamaze esatu nakkiriza naye ali mu saizi yange nga bwe nenkana bwe emyaka gyegimu bwati bwe yenkana yerino naye nga kanaakola bulungi amiremu nemugamba amala kulya naye akakasa nti aba agenda mu kisaawe naye nga kanaakola bulungi. Musawo lwaki tugize ebiri kitundu tugirya ebiri kitundu kale ninga jazimba kale naye nga kalungi nnyo kale musawo bw'obeera eno olowooza ki? Mbuuza bw'obeera eno kiki ky'oba olowooza? Gulowooza byokola tetubimanyi. Omusajja omulozeeroze lyonna essanyu lyo litutte ffe tetufuna essanyu. Lwaki oswazaswaza omusajja bw'otyo? Gulowooza akoma ku ffe? Omusajja omuswazizza. Nkusekeredde. Kisesa? Bw'oteezuule nti bbaawo tewali amuloga ojja kusigala nnyo bw'otyo.
Golowooza enjugu wagisooka. Bwe mba sinze nagisooka Mutebi nkwatako. Bw'oba tuli mugumiikiriza ojja kugenda. Nze sijja kugenda. Najja kufumba. Ekyo si kirwadde kya kaakati. Okitegeera? Teri alugabbaawo. Okitegeera? Wamulogaloga dda nga wakamufuna. Siyina kye ngenda kugumiikiriza. Nkusekeredde mukyala munnange. Ne bw'oneegamba weefunire ku magezi. sirina magezi ge nja kwesalira nga gwe oli mulogo. Nkusekeredde. Nkikugambye oba weegaana oba teweegaanye. Nze nkubuulidde ekyo nkyeyambuludde kinvudde ku mutima. Lekera ogenda ng'oswazaswaza baffe. Engoye z'abaana n'abakulu. Namu obusaati okuntuuka. Nina musebo. Kanoko kako inamu. Ekuz'abakulu kensigazaamu. Kasaati ko kalungi. Kanoko oba kameka. Sebo kamutwalo gokka. Nga atonde embuzi. Nedda kana kasaati mba sikusedde sokola bemati tolaba nakwegezaamu oba kakutuuka. Tolaba nyambaddemu saati kantuuka. Kanaye sente zoyogera. Sebo kati kalompa meka. Twalo sigulina ne2,000. Nga n'olugero lw'omwana omuto lwennyini teruviirayo ku ezo ssente. Ezo ze nina. Kale tukole bwe tunyongeraamu otwale essaati kuba eno matirio gy'otwala ogenda giwangaaza. Ngenda kuwa 3,000. Kale mpa ssente naye. N'olala bw'okomawo mpitangako wali kwenyumba gy'osembyeyo mbeerawo. Kale sebo. Nsawo jeba. Kale sebo. Eddagala lyo liwampadde libadde lyaki? Kibadde kyati. Lwaki otunda eddagala effu? Lwaki otunda eddagala effu waŋŋambye otya? Waŋŋambye nti eddagala likolerawo. Nengula wano eddagala nga bwe nakunyonyodde nti ngenda kudduka misinde. N'oŋŋamba mmira empeka esooka. Esooka ngimira. Bwe nagimize nagenza okulaba teri misinde egikola ki. Era nziruka teri kagenda. Neŋŋamba nenyongera ey'okubiri. Byonna tebyannyambe wabula okukka obusi. Kwata sente zange ozimpe. Oba si kyekyo kiri kyongera ba mu mbuga mumpe sente zange. Lwaki otunda eddagala effu? Tewaŋŋamba nezooka nenkutwala mu kasenge nekukebera. Eddagala waŋŋamba lya mukwano. Kati okitegedde si lya mukwano gwe lyange kati lyange. Okitegedde sente gundi lyange nze nalimira. Okitegedde kati kyekiriwo. Eddagala lyange liriwa? Eryaki ate otabalala kati yekizibu kyekisooka. Pa sente zange oba si kyekyo tugenda mu maaso. Habari asubuhi. Hai. Wai. Mamzee. Ono akera bukezi kati. Sawa zino. Sia, uvunaize bwana ajabu sobola. Ya sekali sia atya uli nabiteke. Kali, nange kangende kwasaganye ebyange.
Cheya. Abeno. Sebo. Joli. Mbadde ndowooza nti batuli osiibye otya sewo? Osiibye otya? Bulungiko. Kakati Cheya. Tokwasikawo bannange. Era mpisewo wano kaseera katono nnyo ŋŋenda. Kakati mbadde nyinayo omwanyi bwange eke. Mbadde njagala obumpe mu sente. Mwenkana ki? Ndebe nga 6. 6? Kale kanzije tulabe. Kale. Omanyi wano sebumangu. Naye nga bobulamu bulungi te ebinyusi mu ebiri. Nazaanisa ate enkalu n'enzinyenyamu nga nnungi tezirina tabu. Olabe. Kale. Zate eno piki naye yakyankalanye. Kikumbi ono. Ndetya kapiki kakondooza kemba ngenda nako. Nga tolese kuti. N'akakutiya. N'akakutiya kandeetere. Simanyi hawo ngenda kunguza mmeka mmanyi naku nyo zaagudde. Cheya leka. Eyo Cheya. Nika amafuta mu idali manyi gwe ovuga bumu tofaayo. Kale mama bwajja mungabe kanzije anje manga omuliro. Mamze. Wako. Bulungi. Ogotya. Uwai. Kana ani akasude mu mwanyi. Kasonze ndi mwanyi eri. Ubani adakazi azanyisa. Mbona bazi kumpa kufunga. Nyengo ngebe cyane buzamu. Lakini mtoto yeye ananipenda. Mtecha akola. Wakola. Era nga bobimanyi. Kiri awo just Ni tyageza kuma yansoose n'afuluma yagenda. Yakoze. akoze naye bwebityo era Bamugobye. Yamaze omulimu? kirabika. Ati simanye tunamubuuza saawa zino ng'akomawo. Abaddewo era nga abaddewo. Tambula. Okuba nnyo omutima. Tubanga ofuna olubuto. Kagira akana ne kajja. Tewalya. Wulirayo ki? Kayinza okujja. Tekuli. Kuli kayo bana. Biri tosali. Nange nagula makanzi. Lwaki ogenda ku saaluuni? Yatele sente sebo zigula mu keneza saaluuni. Ngeneza ono ne mu saaluuni. Nange okekkereza. Sibya kekkereza naye. Lazima sente zigatte kokuli. Kuzizo terekayo. Bannange webale kukola. Sinafuna. Webale kukola. Kategeke. Kale leta tusaisalire wano ba. Wewe kamata mtoto yako. Uncle. Kibudu. Nze. Ko. Kozo gambo cha ubili. Iya. Aba kayungu. Ati oyo ngamba. Habari. Owai, wako myeonanda? Owai. Bwogenda okulima osibayo obusiibi. Soko leke byokuteekayo enkumbi soko je. Je bisibu. Wakubadde sizoni. Ogamba nze olwaliro nno nnimi. Ati nange ndi mukulaba wako myeonanda. Ati lwaki? Ebizibu byagudde dda. Ate mbadde nsaakatuuka mu nnimiro bwenti ne bambikira omwana wampatwa nti afudde. Ekiki? Tongamba nti ono omwana amukimira amazzi yafudde. Kalala awo musimanyi kazzukulu ke simanyi. Ongejja alina obuzukulu obungi. Muzukulu wafudde.
banaye ate bitalo. Bitalo byennyini naye kati. Bannange. Era kozze kinyambi. Ndoza kangene soke ntuukayo mu lumbe ndabe ekiriyo. Lwaki ogenda mu lumbe nga tunnali? Okuva ku makya tunnanyo kyayi tunnalya kamera ate ogende ebyo olumbe mbimanyi. Nedda kansoke ngende oba kusima ngende nsime then njja kuddabuza. Tekijja kulabika bulungi ng'andi wano. Yes. Ebyolumbe balina okwetala bakyuke ate no ate bakuŋŋanya mmere ya lumbe nedda mukwano. Mala kutegekera mmere. Kijja kulabika bubi bwe naabeera wano ate nga bo bali eri bakola mirimu. Kansoke ngende at least nadda. Nenda kudda mangu. Owaye naye ate kyembadde ŋŋamba nga bw'olemeddeko. Mbadde nkusaba bw'ondabira ku mwami Sewalya omuŋŋambire ajja kimu obumwanyi bwange. Sewalya? Naye obumanyi obwo tebulamu omusaba. Maama nabukebedde eggulo nga buli kigalo ajja bukima agatteko n'obubwo. Okay, kale nja kumugamba. Kandi muŋŋambi. Kale kamalo tuukayo. Tuukayo. Kakati mzee kantu konkalabi na mwana nambuza manga naye no wagulu wano nkalabye wano wagulu wano kafunda muno wakwanti eno wansi wagazigazi wansi kagazi manga kagazi kanene tomulaze tuyise wali bwe tuti ku kiryo netukkirira bwe tuti ne tutuuka wali ku ffene nga bwe waŋŋambye kati ne tuyita wali n'eri ku misambi egya kalayini kakati ate ki kagazi kakati obadde okagala mu mmeka akakadde kamu mu emitwalo aga mu kitundu Kale kozi nga siri wanga byajja kuntegeera. Opanga bupanzi kanyo ogenda kuzimbayo njagala mbutunda nti nkasuubula ate nenkatunda ebyange obimanyi omusuubuzi taba nakake kakati tugenda kuddawo ngenda kuwa 8 kankwe 8 bintu byakupanga kikyo kiri kitya 8 kimala sinti nyingi kubanga kati nange engeri gyendi omusuubuzi kamwe abiri tekakola ebintu bimanyi nti bintu byakupangirira mpangirira kakati kyengenda okukola ngenda kubongeramu emitwalo 10 kale zemmeka 9 nga mwotubita omwana muzeeyi kale katwegeyegeyemu tulabe mujja kuba mumbuulire nja kukutumira omwana kale kabuzi kote munguziza kabuzi kawono omuzukulu yabulonda wano mpolampola Chatekako bijanjalo. Nalinze dda obwedda ndi wano ntudde. Bade maisija kusanga. Awale toyinza butansanga ongaze nakugambye. Bane mba butakusanga ala lero madde nkukyala. Ashya ngobadde oyinza butansanga ongaze nagenti nja kubeerawo. Tende se mwa bise wayanze sezi jali. Jali. Nabali nja kudayo mama. Takyakola. Kale. Kola kusanga. Okay. Akala kusanga. Onwa bichi? Acha sona lwa mbasa. Sokonyweko.
Yabigulidde gwe. Simanyi. Ako byakunywa biwooma birungi. Tobitya aleta nkusanuka. Kale sibino nenyo kululwa. Birungi nnyo yako. Kale kikola kululwa. Tobitya birungi. Sorry. Nawe lwaki ompa ebikaawa? Bikaawa mukatini. Mbadde mmanyi nti binaakuwoomera otwaleko n'ewaka. Kale kati muleseyo n'akimuka balina akuddayo mangu. Omuleseyo ka? Kale naye Katonda kale yakuya n'ofunayo. Sisobola kulemererwa nga gwonsabye. Sisobola butakufunira. Kozi wadde ngambye meka? Kati olaba kati kale kuliko enviiri ngera kusibako enviiri nsibe waliwo obwekyalaani yagambye agenda kunjigiriza kale nguleko nekiteteyi kyokusaba ku Sande ate kirungi bwoba ogenda yiga ekyalaani kirungi ate engoye zaffe gwojja okuba ng'ozitutundira nazino oba ngenda kuzitula zonna kati awo sente mmeka byonna bagaye sente meka kale olaba kale mutwalo 10 wonna. Mutwalo nga 10. Tofaayo ezo sente za muntu wa bulijjo. Kuliko n'ekizike. Ozirabye? Kati ezo. Kale olaba kati nja kwebaza bantukomyewo omuzizi kuba sibalina bwakwebaza. Tofaayo. Genda kwebaza ku Sande. Byonna banino bikola. Olaba kale tulambule nga zi ku Sande kuba mwami se wala tabeerayo ku Sande anti apaka seere wa mukibi ku Sande. Kansubire zijja kumala. Nnyo. Kale olaba kanyeere kuba ebijjanjalo biyinza okukona nga Kale bye. Ngenze next Sunday Bye. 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 Tewerabira ku Sande zo. Kale. Bana ekyo kino kyasiro. Tekimanyira mwenge Buganda. Kyalina muto guwoma kangwemwe. Munyu. Wandi? Soko je. Akati mbadde nteesa bwenti. Nga bwolina obuzo. Waakiri wantunzeeko kamu ne tugira ki ne tufuna okuwa amabaati 2 ne tusereka. Naye enkuba naye ate omusajja ono atuseera. Wali twandirimiddewo kasooli season ejja tufuna sente eziddawo. Judge. Wanji buzibwanga obungankyabwaga kati olaba kali kakali kakawaka kati yino yazadde 2 goloze y'oluli endala ngenda jijja. Buzibwanga nkyabwagala. Akati oba kyekyo genda oyita omusajja atuwe sente. Naye kitufu obubuzi bwange nkyabwaga kati eri wansi kisambu tetukyayimira naye ate bwazika n'okuza. Kale. Mama Kisitu. Kwaka embazi. Lwaki wano temuggalawo embazi yingire enkoko ziyingira lwaki enjoli gireka nga kyangala bweti? Kwako. Mbadde mpita eyo n'ensanga ettulino neŋŋamba basaze ennyama nsaba nyinza obutakuleeterako tu kati ndowoozeemu ojja kugisalaasala tugisiike busiise endala ofumbeko tuwodde ne kasupu. Kulikayo. Kyogamba enva toziraba? Nze ngamba nti kulikayo mulumbe. Tewabitegedde? Obwana bwampugusiza nabadde manyi bituufu obwana bwannimbye bulimbi. Nebuŋŋamba oli yafudde tewabadde mufu yenna kyekituufu. Era kyovola abantu nyangu yeeyo mangu obedda ndi eyo manga netolakaawo kwe kusanga ennyama naye sookayo ogikwate. Yo tusooke tugirye. Negolooza ogenda kusiriwaza kyenkana kyo. Mpe mwani zange.
Mpe mwanyi zange wesiriwoza kitonjegerako kyotamanyi. Mama Kisindu chokola kitegeera. Guloza nsaga. Njagala mwanyi zange. Ha kale nkitegedde. Kati soko nte kunnyonnyole bulungi nkitegedde. Sigenda kuta. Soko nte kunnyonnyole. Njagala mwanyi zange. Kola ekintu ekyo mpa mwanyi zange. Nange sayinze. Sigenda kunnyonnyola nga tontadde sikunnyonnyola. Sigenda kunnyonnyola. Sebo taata tusulewo. Lwaki tonta? Njagala tusulewo wano olwaleero nga tompadde mwanyi zange. Ogenda zimba. Kale nkitegedde kati ntankubuulire bulungi mwanyi. Njagala mwanyi. Sigenda kuta bwentyo njagala mwanyi zange. Bwe ntakunnyonnyoli. Kati mpa mwanyi zange. Kaakati nyabo watandika ddi okunkwata amatayi wano? Watandika ddi okunkwata amatayi nyabo? Kaakati okuva nale oti nkugobi. Osaaga? Bulijjo ndowooza omukazi bamala gamugoba bwe bati. Gende wamwe. Lwaki tojja ne tuyomba bulungi? Jangu kukube jangu. Ogenda kumpa. Njagala mwanyi zange. Ogenda nzimba. Ogenda kumpe mwanyi. Ngambye naawe vaawo. Lwaki tovaayo musiru? Vaayo musiru gwe twekube. Lwaki tovaayo? Mama Kisitu. Mpati nga sadira. Njagala mwanyi zange musiru gwe. Mpati nga sadira nga. Ogenda kumpe mwanyi zange. Sikuddamu gwe nakumaze dda sikuddamu. Osaaga. Mpazi nga siri wanga bisamba. Vawa. Sisajaga jangu wano twekube. Njagala mwanyi zange. Wano gala wona. Vayo lwaki tovaayo? Apatapo. Toto. Ya. Awe fua. Hey, owai. Soko jimba nina kugamba. Wei. Nyabido kugamba. Kwa nini akakuwa mmekansavu mwe 3? Ibokotele kansavu mwe 3. Nzivala sikutoka ndinzi. Nzirabira. Amanze erabira. Kaka jibale gamba. Nti gundi adda kunguza kagundi kikabanga kani. Ono mulenzo. Ono gundi kirigwa jjo. Kirigwa jja kunguza kagundi. Kiringa ngamba. Kirigwa jja kunguza kabanja ki. Kati yangami mitwala 5. Mali agaluzi impenja. Ngene kasasule ezo nazo tuzikozese. Kitegedde. Kati olaba kale mbadde sina kugamba naye mukoowo anti buli omulimu gwe abadde afunye bata kusooka okuteekamu ssente kikawo kati naniwolako 7,000 nani mukoowo naniwolako tyawo sigala mitwalo 3 kati nange mbadde nina kunyiriramu n'omwana kati amazima gali nti nsigalamu 15. Naye otegera bulungi sente zani zojjewo ate nzize nakuwa sente zakutereka zakuwa kugambe namuwoze sente agenda tusasula nga 3 sente omayisa zange gyenzijja oliko manyire njagala sente zange nigwe sente zange amagu tula wano birulya gwe mba sente owaye ukugambe sente agenda zimba ngagenda zimba ki wangamba ko nti omuwola lwaki wangamba sente nazimo wamuwola sente nga zise tasobola kukola bibi ngani wagenda osasula yaja muwola ekyamwetano muwola nati ndi mukugamba ongamba kyo mala kugamba kati obadde oyagala abeerewo nga takola tonja Samira tumanyi sente zange genzi njagala sente zange nkugambe gwe omanyi sente genzija naye zozanyira gwe saagala bintu byakunsiriwalirako
Saagala bintu bya kunsiwalirako. Babona ajja kunda bataja kutwala kwewola sente zange. Tegeza muganda wange obadde tomwagala. Nkugambe sente nzimwozeeko asobole okufuna omulimu. Obadde oyagala abeerawo nga takola. Nasala ku sente zange sina ku muntu nagwe njagala. Nkugambe sente agenda zikula. Ngagana zimpa biki gundi. Nkugambe sente agenda zikusasula. Kati obanga osobola linda sente weewole ettaka. Sente tewali. Oya kunkuba. Ayukwi. Kano nga kamanyiro. Nga kamanyiro. Kare atansena ku utadde ku buko. Atansena ku pasente za ku buko. Umusajja yabaje. Gwe ntagira tala magazi kuna kora mu pasente zange. Mbawadi cyo nyina kwezi satu. Anai. Abeno. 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 Kula. Kale, arwa jali. Goto kumanyi. Ali ombachala. Kale. Amasena kupatingeza. Kakati, mbadde ngene mu assistance ne kuleetera biki. Achuna choleta. Ngamba nawe. Chapati. Chapati? Kale, yoka. Ale, ni soda. Ndakuwa chapati yoka toina chaji. Njakufu. Kale njakufu. Mabuka stop ngabo. Kale katofao nzija kati. Nkulize. Kale anteka ko chai. Kale. Tani. Kale. Olowooza onogumya zambiri. Ani gw'omanyira? Sente zange nenzikuwa n'ozirya n'osalawo odduke. Omanyi bulungi. Lwaki ssebo n'ondeka n'onkuba ekigwo. Bansonyiwe. Nkusonyiwe biki? Kola ekintu ekyo. Mpa sente zange oba si kyekyo feeling ezange weziri ezizo simanyi. Oba si kyekyo mpa sente zange. Osazeewo ki ssebo? Tokisobole ssebo. Mpa sente zange. Sebo, odduse. Nja kulemya n'emmere bw'olabika onsaagirako. Nze simanyiirwa. N'emmere ejja kulema. Naye nanti ogirese nayo kangitwale. Ani gw'omanyiira? Nkuwa sente zange odde ani gw'omanyiira oseki. Ulikayo sebo. Nvudde. Nijeba ku kiri kitya. Waliwo ko ne yazambuzaako. Kwezi wanabe misango naye anabasindise yenvuwo. Bonna balabi. Abonna balabi. Wanaita kati ampade tocha. Cheya jeba le kosema. Kale. Nawe jeba. Kale. Kikyate. Njala yenuma naye ono chapati neza ampade. Zocho akofi. Kakati cheya. Mnasonyiwa. Chembadde ngamba. Mbayo nyamu mukigwanga keyo. Gwa mulisize bikola mbali nyawo byo kulabo mpemwe sente.